Mukama Tangwe Mukama Mukama Tangwe Tibaseka dama twajigwa mwera netubona Mukama Tangwe Mukama Plani ki beerawo mukwano beerawo jagitegeera gyebaleko banaye mwebale kujja. Praise him. How are you? Mutete Bobby Roberts Mumbere, you're welcome. Tom, you're welcome. Brenda, you're welcome. Bamikwano nsanyusa balaba mwebale kujja bwotuuka sharinga video eno tulaba ate kiki kyetuzaako tunyumyemu. Funa peni n'olupapula oba ne notebook yo owandiike byetugenda okuba nga tusomako byawandiikibwa n'ebirala tusobole okuba nga tetugenda kwerabira ebyo byetugenda okusoma. Nebaza Katonda olwammwe, nebaza Katonda kubanga gye muli, mwebale kunnindanga, mwebale nnyo, mwebale ddala, mwe munfudde kyendi. Olwaleero ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokutaano omwaka 2021 nyongera okubajjukiza n'okubategeeza mu butongole n'okubeebaza mwebale kusubscribinga YouTube najanjudde eggulo naye ninayo abantu mwebale kujja wenzijidde nkebeddeyo ssaawa zibadde nga 8 mbadde nyina video zenteekako zibadde ssaawa nga 6 nga nyinayo 17. Mwebale nnyo mwebalire ddala okusubscribinga mugende eyo bw'oba ng'omisinze wano obuukabuuka tosobodde giraba bulungi ku YouTube gyeri onoonya Asimu Wire Bible and Politics ojja kuba ozifuna. Tetuzitaddeyo mu order naye kasita okwata omutwe gwa video gwe twakoze kubanga era emitwe gyagyo gyennyini era gyentaddeko tusobole okwewala bali abakyusa video zange ne bateekako emitwe egisasamaza. Omusajja ateekako omutwe tebinnaggwa Museveni America egenda mukola biki kugamba nga mu butuufu si kyekirimu. Naye temwerabira kusubscribinga ku Asimu Wire Bible and Politics YouTube channel gyeri. Mwebale nnyo mwebalire ddala abasubscribinze. Katonda omulungi ow'ekisa abampere n'omukisa mwenna abangoberera. Nebaza Katonda olw'ebigambo byetwogera ku programu eno bikoze omulimu omulungi. Abantu baŋŋambye bayize okusaba baali tebamanyi kusaba. Omuntu nga nze nali mulokole emyaka mmeka nga ndi mulokole nga nsabira mu kkanisa ya pasita gundi naye simanyi kusaba, nga nsabira mu kkanisa naye simanyi kubikula Bible, nga sinyumirwa na Bible. Mbwe abasajja basomesa Bible ne babanga basomesa chemistry nengamba mmwe wano nerawo omusomesa wa chemistry mujja kuyogera ekintu kigende kimunyiize. Nina wano professor wa chemistry abeerako tamisinga nagamba asomesa mu muzimu ku university ennene mu nsi eno on the planet Earth abeerako. So niye mwagamba omuntu asomesa Bible n'abanga asomesa chemistry oba physics nga tobitegeera olina nga nti kati ntandise okwagala Bible. Omwana agamba nali njirina mu nnyumba naye nga nogibikula sigibikula, njijjayo ku Sunday kugenda bugenzi nayo.
nange nayiga okusaba. Si bibi jjajja yagamba nga si bibi nti si byebyo. Kati mwebale nnyo mwebalire ddala okunfollowinga. Njagala tuleme kunyumirwa bunyumirwa naye tuyige bye tuyize tubisomese n'abalala naddala bwe kikwata ku kigambo kya Katonda. So kirungi Mukama yeebazibwe ku lwa social media. Obubaka bwonna bw'oyagala ojja busangayo bwenzize ensomesa gye buli ku Facebook ASP page, then ne ku ASP account kubanga page twagigulawo mwaka guno ate account yo ya mabegeri kati ezimu tezasobola kujja wano ku page zasigalayo ku account. Naye zonna ngenda gezaako era ntandiso zikuŋŋaanya zonna nzikuŋŋaanyize ku YouTube neziri ezasooka nga nkyatya abantu sebo mmwe mulinga abataliiwo naye okuyimirira wano n'oyogera era bwe ndaba video zange ezasooka tosa kukkiriza nti yenze naye mwebale kujja ne munshapeninga ne mumpa advice. Tuva wano abantu ne bangamba kino kyabuzeemu kino wakikoze bwoti kino bwoti kyova olabanga mmwe munfudde kyendi. Mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Nze sigaana kuwabulwa era njagala nnyo nyina omwami ali eyo US buli lwenva ku video ngamba kino kyaganye kino tukiddanga musiddamu kiraba nakkiriza okubeera mutabani we namugamba beera taata ye yajja nangamba kino tokiddamu kino wakyogedde bubi kino kyakoze bwe kiti. So mbeebaza bwoba onenya owabula okomentinga oyongerezaako gwamanyi kyonna kyobuŋŋamba olugi lugule. Esimu yange eri +974 3393 9639 wonna wonkubirira mba nja kukuddamu oba womperereza message mba nja kukuddamu. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kyensinga okwagala mubeere mikwano gyange nange mbeere mukwano gammwe. Ekyo bwe tunakikola omanyi Katulo video etandise omulimu omukulu gwe tulina kati Honorable Kyagulanyi gwe yatandika kwe kugatta bannayuganda. Waliwo omwana omu ali mu struggle mwana muganda azaalibwa Lwengo just namulaba mu bya struggle ate nga byakatandika eri emabega mu biseera bya consultation awo nga ndaba omwana ali active kati natandika nga okumuyinboxingamu ku messenger. Kati Honorable Kyagulanyi yali alina okubeera ku popopo nenjogera n'oyo mwana muganda gundi eggwanga lye Muganda we Masaka Lwengo. Kakati bwe mukubira nangamba muganda wange leero sinaba kufuluma mu nnyumba ndi mulwadde nnyinamu olusujjasujja naye ndi mukulwana mize kumpeke mpumulemu njagala kudduka ngende sinza butabaawo kyonna ekinaabaawo nkimanyi waliwo ekisobola okubeerawo naye njagala nga gyendi nteekwa okugenda. Ne mugamba ng'olabye n'obulwadde nangamba muganda wange ndi mulwadde naye ate n'embeera si nnungi nenfunaawo omuntu ne mugamba fine katuyiyeyiye wano ne musindikira yawo akasente kali katono. Bwe nakamusindikira ne mugamba leka njiye ne bamusindikira ne mubuuza ozirabye nangamba muganda wange neyanziza naye obulamu bwange mbadde saagala Banyankole sijja kulimba era naawe mbadde njogera naawe asiimwe naye nga nze nkwekengera nze sikolagana na kintu kiyitibwa Munyankole naye ate kakati gumpangudde nti awotyo kati ntandise okutegeera omulimu gwa Kyagulanyi yajja kutugatta n'Abanyankole bonna mbasonyiye okujjako abo ababbye eggwanga. Ekyo mu bye nnabadde nziza okwogera tekyabaddemu kintomeredde wano. Kakati omulimu omukulu gwe tuliko mu ggwanga kwe kuddamu okugatta bannayuganda. Ffenna tuddemu twegatte tubeere bannayuganda tuleme kubeera Banyankole Baganda baki simanyi Bakatuliki balokole basiraamu nedda tubeere bannayuganda. Ogwo omulimu Honorable Kyagulanyi agukoze. Kati ngenze ku video omutwe gwa video gugambye bwe guti lwaki ndeese omutwe guno njagala bannayuganda ekintu kyonna kireme okubajja ku mulamwa ogwakye tuliko we tutasobolera kuva ku mulamwa nga tutegedde
wawe tuli wawe tuva wawe tuli wawe tulaga nga tunyweredde ku Daudi waffe. Daudi ow'omulembe gwaffe guno ye Kyagulanyi. Kyovula bulwaliro mbaleetedde Samwiri ekisooka essula ya 16 mbadde njazigatta 2 naye ebigambo bingi enkya tujja gimalirayo mu ssula eye-17 nkitemyeko enkya tujja gimalayo zigenda kuba episode 2 eyaleero n'eyenkya nsobola obbimalayo. Mbalage Honorable Kyagulanyi nti ye David waffe w'omulembe guno tugenda kutandika wali nga bafukako Daudi amafuta okubeera kabaka wa Isirayiri nga Mukama amaze okugaana Sawulo okuba kabaka wa Isirayiri. Kati awo tugenda okutandika tukompeyalinge tulaba obulamu bwa Daudi n'obulamu bwa Honorable Kyagulanyi ne impact eyajja oluvannyuma lwa Daudi omufukako amafuta ne Kyagulanyi okujja. Kati tukompeyalinga Isirayiri eri ne Uganda eno gye tulimu kati kitusobozesa okunywerera ku muntu waffe nga tewali atujja ku mulamwa olw'ebigambo ebyogerwa. Kubanga kati kye bagezaako okukola waliwo projekiti etandise empya egamba bweti bo boogera bwe bati njogera bigambo byabali Kyagulanyi yakuba Besigye kati naffe tumukube kali nti nno talayidde kati naye tumutandike tumukube tumuvunze mu maaso g'Abannayuganda. Ekyo kati nze kyennaze nange okukuba ne bwe naasigala omu kubanga mulimu ne bannaffe nga ba NUP nga ba Revolution naye nga nabo bakibakozesa either mu kumanya oba mu butamanya. Kati nze njagala kugamba mmwe Bannayuganda, njagala kugamba mmwe abagala change, njagala kugamba mmwe nti mutunule mukole kye mulina okukola tusigale nga tutunulidde Daudi waffe. Era olwaliro ogenda kuva wano ng'otegedde ng'okkiriza nti Kyagulanyi is a chosen one. Olunaku lwatuuka mu kitabo ky'Abassekabaka ennyiriri nnyingi nze nzikuwadde zonna genda osome chapter yonna naye ngenda kukulonderayo ennyiriri ezimu ze ngenda okusimbako essira naye zonna genda ogisome ogenda kukompeyalinga okusinziira ku bye ngenda okunnyonnyola naawe ogenda ogisome mpola otandike okuyingizaamu embeera eri e Uganda ogiteeke mu kyawandiikibwa kino ogenda kuvawo ng'okkiriza nti tuli mu mulembe gwa Daudi ate ne Sawulo. Kati bw'oba osobola okutaaginga buli munene yenna obaani gwe muteekeko naddala abaagala change n'abatayagala change bigenda obbatuukako nga bategedde nti nno birina obbatuukako tetwagala yeebuzaabuza. Okitegedde? Kakati olwaleero ekitangaala gundi kintabuseeko gundi entabuseeko tevuddeyo bulungi naye fine. Kati gw'owulira olunaku lwakya ku makya ne bafukako Mukama n'asalawo okugaana Sawulo okuba kabaka wa Isirayiri. Ebyo ebisinga mu bimanyi naye twagala tubiddemu n'obwegendereza tuddemu tubyetegereze. N'agamba nonze omuntu omulala mu nnyumba ya Yese gendayo e Bethlehemu omufukeko amafuta kubanga kati omwoyo gukyuse. Sawulo ku byankoze mu mugaanya okuba kabaka genda ofukeko Daudi amafuta. Genda ofukeko kabaka amafuta omupya gwe neerondedde. Bayibuli egamba ne bagenda e Bethlehemu. Samwiri n'asooka n'agamba Mukama nti Mukama ene wantu gy'onsindise okugenda okufukako oli amafuta. Omusajja Daudi Sawulo bw'ali kiwulira alinzita. Sawulo ndimugamba ntya? N'amugamba fine. Bwe kiba kityo funa ente ogigobe ogende nti ogenze kuwayo saddaaka mu maaso ga Katonda. Mu maaso gange. Ne batambula ne bagenda.
bwatuuka Bayibuli egamba bweti nagoba ente n'agenda nayo enduusi yennyana etazaalangako oba etasalangako nga tesalangako gye bayita enduusi. N'agenda nayo. Bwatuuka Bayibuli egamba abakadde ba Bethlehemu bonna bwe baamulaba ne batya ne beekanga ne babuuza bannaaye, kabona olabiseeko wano kiki, ozze mu bulungi oba mu bubi? Bino nsoma byawandiikibwa. N'abagamba nedda, mirembe myereere, nti ne bagenda ewa tata wa Dawudi ne bawaayo ssaddaaka. Bibuli egamba bwe bamala okuwaayo ssaddaaka n'amuyita ebweru. Abakadde bo ne basigala eri, n'amuyita ebweru eno ebbali, n'amutuuza n'amunnyonnyola, nno nekindeese si kyekino, ensonga enkulu kuwaayo ssaddaaka. Kati Bayibuli egamba bweti. Bayibuli egamba bweti. Nga sinaba kutuuka eyo. Yes, kankimalirize. Bwe bagenda okuwaayo ssaddaaka, Bayibuli egamba bweti. Ono n'amunnyonnyola nti ekindeese wano mu nnyumba yo wano waliwo kabaka gwe nziza okufukako amafuta, kubanga Samwiri yali agezezaako okwegayira Katonda ku lwa Sawulo ng'agamba, Mukama, Sawulo lwaki tomudiddeemu? Era essuula etandika ebuuza, Mukama abuuza Samwiri, olituusaawa okukaabirira okunkaabirira nga nze Sawulo namugaana okuba kabaka? Kaakati Yese tata wa Dawudi yali alina omuvubuka we gwe yeesiga awaka. Ekisooka yali mutendeke, yali w'amaanyi. Bayibuli egamba yali muwanvu nga munene nga muwagguufu. Era bwe bamugamba nti muno mulimu kabaka, yagamba bugambi, walayo n'omwana bulijjo era mulaba, omwana abadde agwana okubeera kabaka. Bayibuli egamba ne bamunona Eriyaabu Lawubeeni, ne bamunona ne bamuleeta. Bw'atuuka yamutunulako n'agamba, bannange, ne Samwiri bw'amutunulako agamba, ddala ono kabaka. Aba agenda omufukako amafuta, Katonda n'amugamba, to kigeza si yoyo. Bayibuli egamba ne baleeta n'omulala bamuyita Aniramu, naye najja. Yes, Eriyaabu najja, Abinadabu najja, Sama naye najja, nga abo kitaabwe be yali alinamu obwesigwa nti bano bw'aba onaagaanya ateekwa kubeera ono bw'aba agaanya ateekwa beera ono. Bonna Bayibuli egamba nti Mukama n'abagaana. Kati Bayibuli egamba n'aleeta n'abalala 7. 7 gonna ne guyita mu maaso ga kabona, nga kabona agamba si yoyo, bonna si yoyo. Bonna bwe baggwayo n'abuuza, tewaliyo mwana mulala? Sitatimenti ya taata w'omwana egamba bweti. Era balinga abaweddeyo, kubanga omulala asigaddeyo kale nokikagalanda kabano kalina ku ttale, n'abagamba yoyo gwe mubamuleeta. Bayibuli egamba Dawudi najja ne bamufukako amafuta. Kaakati njagala okugenda ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu n'olw'ekkumi n'ennya. Nsooke nzireyo, mbadde nkusomera Bayibuli, kati njagala nzireyo mbikugattire. Olunyiriri olw'ekkumi n'essatu lugamba bwe luti n'olw'ekkumi n'ennya. Bwe bamala okufukako Dawudi amafuta, Omwoyo wa Mukama n'amaanyi, omwoyo n'amaanyi, the power and the spirit, ne bigwa ku Dawudi. Olunyiriri olw'ekkumi n'ennya lugamba bwe luti, awo omuzimu omubi ogw'obweraliikirivu ogw'okutya ne guva eri Katonda ne gwambala Sawulo kabaka wa Isirayiri. Nga Sawulo yakyali ku ntebe, Bayibuli egamba nti omuzimu omubi ne gwambala Sawulo. Kati luli abadde kabaka ng'aliko omwoyo omutukuvu, amangu ddala nga bamaze omufukako amafuta, Bayibuli egamba bweti ne byexchanginga. Omwoyo n'avaayo ewa Sawulo n'ajja ewa Dawudi, omwoyo n'amaanyi. Bayibuli egamba etya, omuzimu omubi ne gulipulesinga awabadde omwoyo, ne gudda ku kabaka wa Isirayiri ayitibwa Sawulo. Sawulo okuva ku olwo yatandika kuba muzibu nnyo.
kubanga omwoyo n'amaanyi byali bimugenzeeko ng'ayambaddwa omuzimu. Bayibuli egamba omuzimu omubi ogwava eri Katonda ne gumwambala ne gumweraliikiriza. Bayibuli egamba y'ono Dawudi n'areceiving the power of the Holy Spirit, amaanyi n'omwoyo ne bimwambala. Bayibuli egamba n'atandika n'afuna okuganja n'endabika ye n'ekyuka. Era Bayibuli egamba nti oli omuzimu bwe gumwambala, abasajja abagezigezi be bannabbi be n'abantu abaali bakola ku byobulamu bwe mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri ne bamugamba naye gwe waliwo ekikwambadde. Naye bwe tukulaba ekikwambadde si kya ddagala, tetusobola kukuwa mpeke nti tetusobola kukola bati nti nabuuza kati tukole tutya ekintu kino okunvaako. Ne bamugamba kati olina okufuna omuntu omuyimbi amanyi okukuba ennanga ng'ate ayina amagezi n'omwoyo. Yajjanga omuzimu guno bwe gukwambala, ono akuba ennanga eno atendereze Mukama asinze, omuzimu gukuveeko osobole okuba omulamu, waakiri oweweereko, kuba omuzimu gwali gumwambadde nga ne bwe bakuba ennanga tegugenda nti no gugenze, gulinga nsimbu, ejja nekkuba neddayo. Ejja nekkuba n'obeerawo n'ogira bw'oti naye ng'ejja nekkuba. Kati ne bagamba bwe gujja ono asobole okukuba ennanga. Ne batandika okunoonya ne babuuzaani. Bayibuli egamba nti omu ku basajja be n'amugamba, mu nnyumba ya Yese waliyo omwana gwe nalaba, oli omwana ayimba, oli omwana akuba ennanga, era ono omwana ayina ne studio ekamwokya. Ono omwana bwe tumuleeta, omusajja agamba nti omwana akuba ennanga ate n'amagezi ate ayina n'omwoyo. Sawulo n'abagamba mumuleete. Bayibuli egamba Sawulo n'awandiika ebbaluwa n'atumya n'agamba Yese, ndeetera mutabani w'oyo ajje wano abeere nange, ajje mulaba nyina kye njagala okumugamba. Bayibuli egamba taata wa Dawudi n'akuŋŋaanya ebintu byonna n'afunawo ebirabo ne baleeta amakula ewa Ssaabasajja Kabaka. Bw'atuuka ewa Ssaabasajja Kabaka n'akubamu awo ebyuma, Sawulo n'asiima n'agamba ono omwana abeere. N'addamu n'amuwandiika n'amugamba ono omwana mumpa abeerenga wano mu maaso gange, ampeererereze wano kubanga nyina kye mmulabyemu. Okitegedde? Kati buli omuzimu lwe gwakwatanga oli nga Dawudi akuba ennanga ng'ayimba nga Sawulo omuzimu gumuvaako. Kakati topika eno okuvaayo obulungi javaayo nkya nga tugenze mu ssuula ey'17. Kati tugenda kukomakaawo. Kati ntandise okunnyonnyola nga nkwambalizaamu ekyambalo ky'embeera eri e Uganda. W'olabira omukulembeze ng'omwoyo omutukuvu amuvuddeko nti Katonda amugye ku ntebe, Mukama amuggyeko obuyinza, ng'omwoyo omubi gumwambadde, ng'omuzimu gumwambadde ogw'obweraliikirivu n'okutya, aba takyalina kyawulira kirala. Buli kintu atandika kikozesa maanyi kubanga omwoyo w'amagezi yagenze. Omukulembeze bw'aba alina Katonda, ebintu abisolovinga na bwongo, ebintu abisolovinga na bwongo na kuteesa. Si kuteesa oli ngamba okukaanya mumujja gamba mbuno owesemba bule nedda, abo bonna be bamu. Omuzimu gw'abambala. Oyo Museveni yali akyayina ng'akyayina omwoyo. Olunaku lumu bamugamba bannange bannamawulire nga bakukuba. Bannamawulire bakukuba mu katuuni, bannamawulire bakuvuma ne bakukuba mu katuuni ne batattana ekitiibwa ky'eggwanga. N'abagamba oyo abeera ku mawulire si yenze, kuba nze ndi munene nnyo ne ku lupapula lw'amawulire sijaako. Tewali lupapula lw'amawulire kwe nsobola kutuula oba kuyimirira. Oyo abeera katuuni taba Museveni. Ekyo ne kiggwa. Museveni n'akisolovinga there and then. Mikabule nga takyongedde nayo. Alina omwoyo. Olumu yali atambula ng'abantu bakyamwagala ng'akyalina PPU. So CSFC, PPU, eyasooka yali PPU, ne bagifuula simanyi PGB, zonna zajja zikyuka kuba nali nfolowinga kuba gye nali njagala obbeeramu. Ate Museveni wampona, senga nagiyingiramu, senga gwengu yagezikaza engoye. Wampona. Era kaabula kateno weekati ngende mu Museveni wampona. Naye tonnaba kuwona. Kubanga era nawano nkulina. Gwowulira Museveni aba atambula abantu nga bamuyayaanira baggwa bagira bwe bati n'ava mu mmotoka
nava mu motoka abuuze kuba na Uganda bamuyayanira eyali akola ku byokwerinda bye namugamba muzeyi toddangamu kukikola toddangamu kukikola amateeka tegatukkiriza toddangamu kuva mu motoka ng'otambula nga ffe tukuliko nze tondeetera bizibu Museveni namugamba tewali kizibu kyenyinza kukuleetera bwe mba nga abantu bange benkulembera mbatya nga sisobola kubabeeramu ate mba nkulembera baaki abantu bange banjagala nange mbaagala lwaki mba sibayingiramu Uganda tewali ayinza kunkola kibi kubanga abantu bange banjagala ate nange mbaagala oyo ye Museveni yali alina omwoyo omutukuvu ng'alina amagezi omwoyo mutukuvu alina ebintu byajja nabyo ajja n'okuganja ajja n'amagezi ajja n'ekigambo ky'amagezi oyinza okubeera mu kizibu omuntu alina omwoyo oli ekiraba ekigambo ky'amagezi n'ayogera ekigambo eki n'akusingira omuntu akuwadde akakadde Museveni yali ayogera ensi yonna nga Museveni anaayogera gagomanye ekibeera ku byalo ate alina leediyo atamba n'agenda ku mulirwane w'omuntu alina leediyo n'osanga ng'abantu bakkakkamu balinze ekigambo kya pulezidenti waabwe naye amafuta bwe gamala okukyuka ne bagayiwa emagere omwoyo mutukuvu nadda emagere okuganja ne kudda emagere ye omuzimu ne gumwambala kati njagala nkuwa ethiyole ebbiri eyaffe n'eya Museveni oba eya NRM zonna olabe ki kyenjogera ffe tugamba bwe tuti Museveni bazze bamuwangula obululu obuyise kanakaffe ko tukajjeeko kubanga naye tamanyi bwe yafuna tugenze mu bululu buli okuva 96 okutuuka 2016 Museveni bazze bamuwangula kale obululu nga busatu 2016 2011 2016 ne bamukuba hands down n'akabba n'asigala ku ntebe ne yeerayiza diro yali awambye abantu nga bw'abawambye ku luno eyo thiyole emu abba akalulu n'asigala ku ntebe n'alemerako ne yeerayiza dwe yali awambye abantu diro yassa abantu nga bw'abasse ku luno eyo ye thiyole yaffe kati tugenze ku thiyole ye Museveni azze awangula akalulu okuva lwe bakateekawo nga buli amwesimbako yenna Museveni amuwuuta buva diro yali awangudde akalulu n'alayira n'awamba abantu kubanga era bulijjo ali akalulu ndi ku thiyole ye olwo kati ndi NRM mugenda kasalayo mugamba bulijjo tubagamba ASP agambye wa NRM nkugambye mu thiyole eno gye njogera kati njogera ng'omwogezi wa NRM bulijjo ffe tuwangula era Museveni kasitajjayo empapula nga mumanya nti n'akalulu akamazi si bwe bagamba Museveni bulijjo awangula akalulu n'alayira diro yali akutta abantu diro yali assa abantu diro yali awambye abantu diro yali abatemyeko emikono diro yali abatemyeko amagulu diro yali abajjeemu amaaso diro yali ataddewo kafiyu ezo ng'amaze okuwangula akalulu kati tugenze ku kalulu kano aka 2021 Museveni bakamuwangula eyo ye thiyole yaffe bakamuwangula n'akabba nga bw'abadde akabba lwaki ku luno lwasinze okutta abantu lwaki n'olwaleero akyawamba ate nga yalayidde jjo mwalabye ekyabadde embaale mulaba ekiri mu Kampala n'olwaleero bwenjogerera waliyo gwe bawamba eyo thiyole emu ye yaffe tugenze mu thiyole ye Museveni yatuwangula akalulu era n'alayira mu mirembe ne kooti n'emulangirira nga bulijjo ng'atuwangudde kati abantu awamba baaki bw'aba taliiko omuzimu omubi guli gwe tusomye mu Bayibuli abantu awamba baaki eyawangudde akalulu mu mirembe era talina kizibu kyonna abantu awamba baaki Museveni awamba abantu kubanga waliwo ekyamuvaako ne kishifutinga ne kidda eno
ne kishiftinga ne kiddeeno omuzimu omubi ne gumwambala kyova olaba kati bonna bye boogera kufa boogera kutta. Nabadde naakalaba omwogezi wa CID yagambye bw'ati omuntu yenna omupoliisi oba omuntu yenna ayina emundu mu mateeka bw'aba agenderera okuba ono omuntu essasi ne liwaba ne likwata omulala awo tewaba musango ogwo teguba musango. Nabadde ndi awo nga zireeta Erweru ng'Erweru agamba bw'ati abo baali bagwana okufa nabatta kuba baali badeservinga death. Era olwaleero Kasese erina emirembe baali bateekeddwa okufa kubanga baali bakyamu. Kati mwenna muzingeko Bayibuli zammwe tumale okusaba waawe essaala. Gundi ne bwe tunaagikomya wano katusooke tusabe waawe essaala nga tuyimiridde mu bigambo byabwe abo abantu aba bye baayogedde. Tutandise naawe saba. Tetugenda kusabira kiseera kiwanvu. Eno si ye programu gye nabagamba okusabiramu nja kujja olunaku olulala nga tuzze kusaba ndi mukulu tegeka. Naye katusooke tusabe waawe essaala olw'ebigambo ebyo. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaza Mukama olw'embeera eri e Uganda mbi naye Mukama tugikwebaliza kubanga etuwadde ebyokuyiga. Mukama omwogezi wa CID yayogedde yagambye bw'ati senga essasi libeera lya butanwa nga gwogenderedde okukuba n'otamukwasa n'okuba omulala ogwo teguba musango eryo essasi liba terivunaanibwa. Kati Mukama obwedda ngamba omuntu ayinza okutya okukuba Museveni essasi mu mutwe nga bajja musiba bajja kumutta. Kati Mukama wabeewo essasi eri waba awo nga booza emmundu awo nga bazipangulula mu State House nga bazikwata bazizanyisa bwe bati Mukama waliwo omukazi awo ku Kadiki kiriniki yakuba bbawo amasasi nga bazanyisa emmundu namukuba amasasi ng'ali ku kitanda n'amutta. Kati stray bullet sizeezo Mukama nkowoola wabeerewo stray bullet mu State House kubanga bwekwata omuntu tebamuvunaana musango abadde si gwagenda okutta. Ekyo obwedda kyeneraliikirira nti obweseefusi n'akuba Museveni essasi bajja musiba bajja mutta bambi. Naye Mukama tukitegedde watugambye wayogeza omusajja ekigambo nange ne neewuunya mu mateeka ogwo teguba musango. Wabeerewo essasi eri waba Mukama wabeerewo essasi eri waba limukwate mu butanwa. Bayibuli egamba bweti nti Akabu akasaale kamukwata mu butanwa obudde bwali buwungeera Akabu n'afa. Nti n'omwana yaleega omutego yaguleega tagenderedde naye mu butanwa akasaale ne kamukwata. Mukama wabeewo omuntu akookinga emmundu mu butanwa akube Museveni essasi mu mutwe kuba si musango. Ekirala Mukama Erweru yagambye bw'ati wabaawo omuntu atunuulirwa nga ye adeservinga death. Agamba futta Erweru ge yayogereddemu ge yayimiriramu Kasese ge nyimiriramu kati. Mukama Museveni adeservinga death. Museveni ne Erweru baatunula ng'Ekasese waliyo abasaana okufa ne babatta. Erweru ye yakyogedde Mukama. Naffe Mukama bannayuganda ffenna bwe tutunula bwe tuti Museveni n'abasajja be badeservinga death. Mu linnya lya Yesu tukowoola okufa ku bambale. Wabeerewo stray bullet kubanga ogwo teguba musango. Ogwo Mukama teguba musango. Bulijjo neebuuza lwaki buli afa bagamba stray bullet kumbe teguba musango tewali gwe bavunaana. Mukama wabeewaawo omwana w'SFC. Mukama ne bwaba muhoozi anywa omwenge guwere atamiire bulungi bagende bazanyise emmundu kuba kati baabifuula kyakuzanyisa. Akube kitaawe essasi mu mutima ffe tujja muwa omudaali. Mukama tutaase ku basajja abo bagambye waliwo abantu abadeservinga death. Mukama Museveni atunula kufa kwerere. Museveni adeservinga death. Mukazi wa adeservinga death. Mutabani wa adeservinga death. N'Erweru yennyini bw'omutunuulira adeservinga death. Mukama tukowoola okufa kubambala abasajja abo mu linnya lya Yesu tusabye amiina. Tuddeyo ku kigambo gwe buli w'otuula saba kati katuddeyo ku kigambo. Nazze kubagamba nti Dawudi ow'omulembe guno ye Kyagulanyi. Kyagulanyi okuva lwe yajja n'afukibwako amafuta ekyaddondo. Wulira Dawudi bw'amala okujjuzibwa omwoyo oli n'ayambalwa omuzimu omubi. Katonda yaleeta omuzimu omubi lwa nsonga Dawudi agenda akolereko kumpi mu gavumenti ategeere gavumenti bw'etambula. Ekyo badde okimanyi.
yali agenze ng'omukubi w'ennanga naye yali agenze kulaba gavumenti bw'etambula. Katonda bw'amala okutulondera Kyagulanyi yamuyisa mu bwa MP n'agenda mu parliament n'alaba ne gavumenti bw'etambula. Bible and politics. N'abeera mu parliament. Honorable Kyagulanyi bwe yandize direct nti abange nti eggulo nasazeeko enviiri nti leero njagala bwa president twandimugambye Kyagulanyi weewummuzeeko bw'oba kati ng'ebikoola wabimazeeko n'amatabi n'oganywa kati kirabika onywedde mirandira gira weewummuza si gwe mutuufu. Katonda ebintu byabikola step by step. Kyagulanyi yajja n'asalako enviiri n'agamba nsazeeko enviiri nti oyagala kiki kyozisazeeko njagala bwa MP ffenna ne tumugamba awojaawo. Naffe abaali tebatulondera Kyaddondo twagamba oyo omwana adisavinga waawo. Era bo tetwayogera nti kiri kye ekimuleese. Naye abakujja buzinagamba nti abange mu abooluganda Mukama yeebazibweko Famina. Enviiri nazisazeeko ko ffe wasazeeko zaaki nti kubanga nzize ngenda kuba president enkya ngenda Kyambogo kwewandiisa twandimugambye mwana mulenzi tukimanyi si gwayogera. Naye kati ebikoola tebikyakumala amatabi tegakyakumala kati gino mirandira genda weewummuzeeko tetwandimuwadde. Naye Katonda aleeta step by step yamuleeta n'abeerako mu parliament n'alaba gavumenti bw'etambula. Kati waliwo abatambuza agaboozi Kyagulanyi tasobola gwanga Uganda esobolwa atali musirikale kati simba wakati awo. Katonda yagaana omusirikale mu Isirayiri yagamba Lawubeni simanyi ani Abiadabu simanyi ani Lawubeni ani Eriyabu simwe bakabaka kituufu muli basirikale muli batendeke naye simwe bakabaka. N'aleeta omuntu gw'abadde yeetendekera mu ghetto gw'abadde yeetendekera ku ttale n'amuteeka waawo n'afiitingawo. Omwekasa yamukako bw'ati ne baganda be ne batandika okutunuulira Dawudi nga kabaka. Kitaawe yakola statement n'agamba abaana baweddeyo kali akalala akaliyo kali akalala akaliyo sika kabaka kali kalunda nante nga n'okusekaseka balabika si beebo damuwetegereze jeno. Omusajja n'agamba nedda muleete kali akaana ke mugamba akasigaddeyo. Bwe bamala omufukako amafuta Bayibuli egamba bweti ng'omwana alina amaaso aganyuma okutunuulira galabika galinga gange nti omwana alina n'anyirira omwana alina n'atereera omwana n'aganja nga bw'omutunuulira afaananamu ASP. Ekyo tekyawandiikibwa temugenda nemukinoonyaayo. Nze nange mukyala wange yangamba nina amaaso aganyuma okutunuulira kati nenzijukira kirabika Dawudi bw'atyo bwe yali oba nze nninga Dawudi. Kati Bayibuli egamba bweti abo abasirikale bajjeno simanyi bakkano simanyi mbu yabeerako abo abaana b'oyo omusajja baali basirikale nga batendeke tugenda kuddamu tubasange eri ku lutalo lwa Goliyaasi nga bagamba Dawudi gwe ddayo ewaka ddayo olunde ente zijja nakulya emmere y'abandi. Watendekerwawa Mukama yatwala Dawudi ku ttale n'amwetendekera. Bino ebitiibwa byabwe mbu simanyi jeno simanyi kano Katonda tabimanyi. Katonda yagaana kano Oweriyabu sigamba Besigye yamugaana okubeera kabaka wa Isirayiri. Ngambye kano sigambye Besigye. Oli yabeerako nga yakulira n'enkambi ye Kasijjagirwa Oweri Isirayiri. Yabeerako nga yakomandinga Kasijjagirwa n'abeerako nga yewa bakiyita batya maama mechanize simanyi mechanize nga yagula engatto yagula kombati yagula engoye yagula n'ennyonyi nga yagenda ku lw'eggwanga n'agenda agulira abasirikale ba Uganda bye banaayambala bye banaatambuliramu emmotoka ennungi nga yazisayininga. Mukama yamugamba sigwe kabaka togenda kubeera kabaka wa Isirayiri. Mmwe temugeza ne mugamba nti ngambye Besigye nze ngamba nsoma Bayibuli biri ebye Isirayiri bye nsoma. Era ebbanga lye bamalaawo nga bano be baagala okubeera bakabaka Omwoyo Omutukuvu newankubadde Katonda yali yagaanye Sawulo okubeera kabaka naye yasigala akyalina Omwoyo Omutukuvu. Ng'era ababba akalulu najja n'ayogera ne bamuwuliriza. Sawulo n'abeerako emyaka era ne bamuwuliriza. Naye Bayibuli egamba bwe bamala okufuka Omwoyo Omutukuvu ku Dawudi
biwanyisiganyiza olwo era omwoyo mutukuvu yawanyisiganyiriza mu bbanga ono ngadde ne wa Dawudi n'omwoyo mubi ne gudde eri omusajja n'atandika okuwamba abantu mu drone buli amusala mu maaso atamutte ne bw'alayira takkiriza nti naalayidde waayi aliko omwoyo mubi ogwamwambala era Katonda lwe yafugako Dawudi amafuta si lwe yafuga ate obulamu bwa Dawudi tebwaddayo kutereera aga amafuta nago galina era kyovulaba bw'ofukibwako amafuta olina okusaba ennyo abasajja bangi nnyawo e Uganda amafuta gabalemye okuwoldinga kubanga galina repercussions galina effects omanyi bwe boogera effects kakati kambasomese kuba ndi musomesa wa history effects bwe bakusaba effects osooka nowa negative side ne positive side effects tezibeera nti no zibeera mbi zokka waliyo n'ennungi ebyo ndi musomesa wa history political education ne CRE gwe bakusetingira ekibuuzo nkubira essimu nja kuyamba history omutoototo temumbuuza ebinene nnyo ate nammwe mulimba kati gwowulira amafuta bwe bagamala ogamufukako bwe bati kituufu yaganja yatunuulirwa naye ne challenges zajjirako obulamu bwa Dawudi tebwaddayo kubeera nga bwe bwali musajja watu yabeeranga ku ttale n'ali ebifene n'akola atya n'ali ebikajjo by'abantu bw'amala okufukibwako amafuta ebyo byonna byali biweddewo nga takyasobola kuddamu bikola Kyagulanyi obulamu bwe bwayonooneka okuva lwe yafukibwako amafuta okwonooneka mu bubi oba mu bulungi ngamba effects kubanga kyekigambo ekibigatta yes luli oyo omusajja yatambulanga ku street oyo Kyagulanyi bw'omulaba dduka n'agamba wasala wano nti gwe giraawo n'asimba tundula wali kuba yo obulamu bwe bwa ghetto n'asimba tundula n'agamba owakataago gusala wano ka bibiri kakati tekako ne breathing pipe ezo kati koma otekako omunyone kamulali n'ayingira mu tundula ye n'agenda oba escalade n'ayimira ku mukazi w'ekigere n'amugamba gwe mukazi gwe kino ekigere kyayidde gira tulabe lumondo yakumuuka gira tulabe babi sijja kulya waka nze lekangire wano ojja kulya n'abaana wamagira tekako wano nze bino byemmanyi ne bamuteekako ekirenge ne bamuteerako awo ekirenge obwo obulamu bwonna bwayonooneka Kyagulanyi yali asobola okuba ekivulu kimu n'atuula emyaka 5 nga tazzeemu kukola kivulu ng'ali anywa ate ng'ajooga obwo obulamu bwonna bwayonooneka obulamu bwa Dawudi bwayonooneka bwe bamufukako amafuta abalabe baasituka naye Bayibuli egamba Katonda yamutwala wali mu gavumenti wakati n'agibeeramu awo ng'akuba ennanga ye babadde bamuyita ate mubadde temumulaba ku palamenti nti asatu mu lumu palamenti tugigaddewo guno omwaka palamenti ekola akabaga nti Dawudi jangu okuba ennanga emizimu gituveeko n'agenda n'abakubiramu awo obupera n'abawaawawo emmogolo n'abawa emmogolo nga mukaga bonna ne basaana munnange n'abawaawo emmogolo sipiika n'asituka n'azina n'ankabirwa n'azina olanya n'azina Museveni mu State House gyali n'abiibya anti munnange bya tekinologi aba MP ba NRM nabbanja kyamwambala awo n'azina enkera n'agamba naye Kyagulanyi oli mubi Kyagulanyi n'olyoka onzinisa mu luyimba lwo Kyagulanyi oli mubi nze saagala bintu ebyo Kyagulanyi nze ndi NRM era Kyagulanyi ngenda kuwaabira kubanga wanteeka mu vidiyo yo Kyagulanyi n'amugamba nali nsuna nnanga yange nga ndi ku byange sikuyitanga kugenda owaabe bamutiisa waba NRM ne bamugamba n'otuteeka mu vidiyo noteka mu video nga tuzina naawe tugenda kukuwabira otusasula obukadde 5 n'abagamba mugende muwaabe kuba mwena sina gwe nayita nze nali nyimba byange nga nkwata video zange ani yabayita awo ne bakkakkana ebyo Dawudi bye byamutwala mu gavumenti ng'agenze kuyimba naye alabe gavumenti bwetambula Kyagulanyi mulabe dduka kakati gwowulira bwagenda wali okusembera okumpi ne Dawudi ne Sawulo mu gavumenti eyo Dawudi gye yali agenda omuttira ebyo njabituukamu eri gye tulaga mu ssuula eri ey'17 naye Dawudi byonna byamutuukako Abayisirayiri baasigala naye Abayisirayiri baayagala Dawudi nga tannaba na kubeera kabaka wa Isirayiri
newe yasulanga ku ttale yasulanga n'abasajja be ab'amaanyi bayibuli egamba baabeeranga naye kino kye mbagamba temukkiriza omuntu abajja ku Dawudi lwe bamufukako amafuta si lwe yali kabaka Sawulo yasigalayo eri ng'omuzimu gukyamuleppusa ng'akyaleppuka n'omuzimu omubi era bangi yabatta era bangi yabasiba ku lwa Dawudi kwolwo Dawudi si lwe yayingira Dawudi yasigala akyadduka emisinde n'asulako ebweru n'akola atya byonna tugenda biraba mu ssuula eri enkya mu episodi y'enkya tewabaawo omuntu abajja ku mulamu ebyo bye bagamba kakati nekyagulanyi akutte by'Abeesigye ekkubo ly'Abeesigye lyennyini lyeryo bakulimba Kyagulanyi ebibyo byanjawulo Kyagulanyi ebibyo byanjawulo ebya Kyagulanyi birala si bye by'Abeesigye eby'Abeesigye be bamanyi ebyabwe biviira ddala 86 eruweeru tebitukwatako ono mulala ono Dawudi olowooza lwaki Katonda yagaana Lawubeeni simanyi Eriyabu simanyi Sama lwaki yabagaana okubafukako amafuta baali basirikale ba Dawudi ba Sawulo Katonda n'agamba bano baali bonna eruweero tebajja gwe genda ono n'oli omwana gwe natendekera mu ggeto z'egindi oyo omwana ajja kusobola nkugambye n'abasirikale beebuuza naye Kyagulanyi omutima yagujja wa ekiyitibwa okwambala ku makya n'oyambala n'ogamba leeta bulletproof yange eyo nfuluma ngenda bweru naye abasajja bayinza okunkuba essasi leeta bulletproof eyo ngende gyendaga ngenda mu masasi ate gonna gatagetinze leeta kati omuntu omulala okola bwoti mukyala bannange munoonye omuntu omulala sigenda mu masasi ago si ekyo n'omusirikale tasobola kikola yandidduse Kyagulanyi Katonda yamutendekera ku ttale training esinga yali ku ttale bayibuli egamba bweti yatta empologoma Dawudi empologoma yajja okukwata ente n'agitaagula mu basirikale ba Sawulo temwalimu yatta empologoma naye balina training batiisatiisaawo helikopita nejja ne balyoka bakkirira ku muguwa naye Katonda abaswaza ku ssaawa esembayo omusajja omuguwa ne gumulemeramu ekkololo oweeri sigamba bino byabaddewo jjo omusajja n'akikitana n'omuguwa ng'eno abatamanyi bagamba banaye Museveni alina abasirikale abatendeke omusirikale akkiridde ku muguwa bw'ati paka ku ttaka ekyo naawe okikola nayo yaswalidde wali omusajja yalwanye n'omuguwa n'alwana n'omuguwa ng'owelikopita amugamba nti nze ŋŋenda nsimbula gira tugire ng'onaamugamba omuguwa guganye ebyo temwabiwulidde nze nabiwulidde kuba nze ndi mutendeke nze mmanyi bye baba bakola omusajja yeegayiridde omuguwa nagugamba naawe nta onswaza Museveni andaba onswaza nta omuguwa ne gugaana abalala bagenze babatendereza UPDF ogirabe edduka abasajja bakkiridde ku muguwa nedda abatendeke baasese bagambye Mukama tusaasire kubanga ejje lyaffe teririiwo twabadde tuli awo Omumerika ye n'ataakake ani yakalabyeko abasajja bali ku mazzi bawanyisiganya bava ku mmeri ne babuuka ne bagenda mu kaata akatono ne bava mu kaata akatono ne babuuka ne bayitako ne babadde baddamu UPDF Museveni yasoose basinisa binnyo n'abavuma mbuno ba idioti n'alaga abasirikale b'abatendeke omuguwa ne gumulemeramu n'Omumerika n'amuteera akake sajja n'abuuka bw'ati nakkirira n'agenda mu kaata akatono mu dakiika 2 ng'atudde ono n'abuuka n'ayambuka n'agenda mu mmeeri freely batambulira ku mazzi balinga batambulira ku lukalu nga balaga Museveni watuvumye naye weetereeze abasajja sipiiki ya Museveni gye yakola ekkololo yonna ne byonna ebyaliwo ekkololo byonna Omumerika yabisaabuludde nga tayogedde kigambo Museveni bwe yagamba nze nali ngenda kulwanirira Gaddafi abakunneegatako abasajja ne bata akatambi tebayogedde kigambo ne bata akatambi nga Museveni agamba Ligani nze nsobola okukuttira Gaddafi kuba nze nakusooka n'okulwanyisa Gaddafi ate nze Gaddafi nja mutta gwe mpa ssente Gaddafi nja mukuttira Gaddafi nja mutta bo tebayogedde kigambo bo baatadde katambi bwe batuuse ku oyo wa UPDF oyo yeegayiridde omuguwa naawe nta abasajja bo tebakayanye ne balaga Museveni nti onvuma naye walabye omutendera gw'abasirikale bo laba n'abange genda yokalabe gyekali ku YouTube kati abamu bagamba waayo firimu tebiriyo gyebiri nkugambye twagenda awo twakungana nga abaana bagamba UPDF ogirabye omusajja akkiriridde mu muguwa ne bagamba mmwe bannange muswala ebyo bintu byemwogera muswala tuswadde era kati ye
Kinyata ye yali waawo bwati yalaba n'agamba wabula kati nze Kenya n'emala ekwata ku bano okukuba laba omusajja omugwa bwe gumulemedde mu gundi laba omusajja omugwa bwe gumulemedde mu gundi kuba waliwo ba president abalala bino byo demonstrating naye abeera abiteeka mu bwongo n'abikompeyalinga n'ebyewuwe yalaba n'agamba wabula ate kati Uganda n'emala ensonsaako njaggi ku bentegeere kubanga abasirikale si batendeke okitegedde banengedda kikazidduka essaawa ziweddeyo naye gwe owulira Kyagulanyi yajja okutugatta eri gye natandikidde Kyagulanyi yajja okugatta Uganda muleka mbabuulire waliwo ekintu ekiringa ekyokusaaga Kyagulanyi bwe yali ajja olunaku lwe bamulonkinga politically bamulonkingira mu Arua Dureva w'omusajja omuganda Kawuma n'ayiwa omusaayi n'aguyira mu balugwala mu Arua eyo yali simbo egatta Uganda banne Uganda bonna omusaayi gw'omuganda gwayiika mu Arua mu byobufuzi tebamukubirayo nti bamutemudde agenze kubba bali mu byobufuzi ebyokugatta nga abaganda bawagira omulugwala agende ku ntebe omusaayi gw'omuganda ne guyiika mulonki ya Honorable Kyagulanyi Kawuma wumule mirembe eyo yali simbo ey'okugatta Uganda leka mbabuulire mu NRM temuli kugatta owa NRM ow'omu Buganda tayagala wa NRM wa Mwacholi oba ow'omu Busoga owa NUP ow'omu Buganda ayagala wa NUP owa region endala yonna nkikuddiremu kiwulire ne Museveni chairman wa NRM jisimanyi party president wa NRM tayagala abantu batava mu region ye Kyagulanyi yekka simbo y'okwegatta ekyo okwegatta kwa Uganda n'omusaayi gwa Kawuma gwayiika era Uganda erimu emirundi ebiri Uganda erimu Uganda eyagala ne ya NUP olaba wano wetutambula wano oyambala bwambaza akakofira ka NUP lwakuba oyambala akakofira ka NUP n'otambula wano mu Doha buli akulaba kakamanyi people power oyo afuukirawo muganda wo nga mulugwala nga mukyoli nga kasita akulaba kiba kiwedde owa NRM bwalaba owa NRM munne kudduka gundi n'olya sente za genda owulire ekyabadde Kololo mukulayira kwa president waabwe ne muleeta obutebe obubotaboota ng'omugogo basajja mwe muli babi nnyo temuyinza kuleeta butebe buno mwabbye ssente Secretariat mwabye sente Secretariat egamba no minister wa presidency ye yabye sente zino banange kamba bulire bala musinze nategese bye biri mu NRM yakucyankalana Kyagulanyi ye simbo ya Uganda eya unity era kikukakatako okusabira Kyagulanyi nga simbo yaffe oyo Kyagulanyi simbo empya Eria Uganda mu buli kintu mu byenfuna mu byomwoyo mwekamba bulire inze bwemba nsaba wakindekayo kwesabira n'ensabira Kyagulanyi taba kuba Kyagulanyi sandi baddewo revolution ya Kyagulanyi giyaleta ng'ey'ebyobufuzi yeri no mu byomwoyo mu kanisa ejjenge litandise okuyuya mu kanisa livudde ku Kyagulanyi ekkanisa zaali zeekutula gyo omuntu yangambye bw'ati wire ekintu kye wayogedde kwaba abasumba kirinako submission nti otyo abasajja beekutula muleka mbabuulire okusaba kwa 3 kuba sinza kuva nonga sogedde ku basumba abo mbategeera okusaba kwa 3 Desemba kwandibadde kwa bannayuganda okusisinkana Katonda basabe beegayirire Katonda bonna lumu buli kanisa ekwatagane ne ginnaayo abantu bagende basabe abasajja bagiza mu business yangambye wayogedde ku kya Kiganda okukola TV ne radio mbimanyi bulungi konze lumpe bwatuuka Kiganda yali talina radio yali talina TV nti otyo ne radio ba atuuka naye ayagala okutegeka nambo gundi na Kivubo ate jjo nakyogeddeko ono yayongedde ku Kingaziyiriza nti otyo atuuka atwala ebirango ku radio ne TV y'abalokole n'abagamba bannaye munnangireko nga si byabwerera abisasulidde ssente munnangireko nange nfune abantu bajje basabe Kivubo bamugamba bwe bati
siyinza kukubira kalango ke Nakivubo nga nange nanga ngenda kubeera gindi. Siyinza kulangira kuba nange ndi Kololo. Bwe yatwala ku Impact Seroda n'amugamba tetuyinza kukuba kalanga ako wano nange ndi Namboole. Kati mbuuza baali bayita abantu kusaba oba baali bayita abantu kusaba? Munnaabwe baamumma ne bamugamba tetuyinza kulanga nti abantu bajje Namboole nti bajje Nakivubo nga nange nanga Namboole. N'agamba okiro kangende ku top. Bw'atuuka ku top ne bamugamba siyinza kukulangira bajje Nakivubo nga nange ngenda kubeera Kololo. Funa gy'obitwala. Kiganda ne bamumma okulanga gundi okulanga Nakivubo. Ne Kiganda n'agamba kati kangende Mbabbe nkole radio ne TV. N'agenda n'alangira kuzidembe zaani naye yali ayagala ene y'abalokole. Abalokole bakirabe bano bamugamba leda 7 business kituufu ozirese eri tugenda kukola gojjuze ofune sente tuleme kufuna ekisooka goli mu kibuga wakati one emmotoka olumuteeka wala gamba ndaba wonna kusaba ate ninyeeze Namboole ate zizo za 15 kubanga kwolo zirinnya mutwalo gumu kitundu okutwala wali wairo kangende Nakivubo bamugobyawo ebirango bye. Wulira abasajja abatulimba mbu mujje musisinkane Katonda mujje Katonda ddemu ekibuuzo kyo. Abasajja babeera mu business. Era gamba ne baasa yo giteekemu ensigo bo babala baasa nabagamba ebyo ebibaasa byammwe bye muwandikamu simanye ennyumba simanye embaata njagala nnunda embaata zironda simanyi zibiika amagi 88 buli lunaku. Bw'amala okugyamu ssente ng'ebi prayer request byo genda obisanga ekiteezi jjojjo bisanga ebibaasa byammwe obisanga ng'omusajja yabisuula mu kasasiro byonna biri kiteezi teri yabisabira. Eyo geno prayer ebeera awo Mukama balabe bonna bawo omukisa. Amiina. Walike baasa yo teeka wane baasa genda totunula mabega mu linnya lya Yesu. Omusajja yagamba bw'ati gwe ne bw'obanga osigazaamu transport muleete wano Mukama akutegeere nti ogenda tambuza bigere paka Mityana ate gwe Katonda agenda kukulaba nnyo. Gwe gamba Mukama nti ne kembadde nsigazaamu nkawaddeyo nze ntambuza bigere. Lwaki mufuula Katonda nti aliwo okubonyaabonya banaku? Ne transport mu muteeke wano Ssennyonga ye yakyogera. Omanyi bayina ebyawandiikibwa bye bajjayo okubatiisatiisa. Mukama yatuma Eriya n'amugamba gende wa Namwandu olwo ng'ava mu kasaka kali ke twogerako ennyo bwe yasiba enkuba binamuŋŋona ne bimuliisa amazzi gagenda ne gakalira ne binamuŋŋona ne birekeraawo okuleeta emmere. Mukama n'amulagira n'amugamba genda waliwo Namwandu agenda kuliisa. N'agenda n'ayogera ne Namwandu. Namwandu aba ali awo atadde amazzi gakkota alina kkota y'akawunga ne mutabani we ke kasembayo yali yakaterekera ebbanga ke kasigaza bakalye baffe. Eriya najja n'amugamba gwe omusajja wa Katonda ndi bubi nnyo akawunga koogo yasooka okagoyo okampa enze nsooka okukalya. Omukazi n'amugamba naye nawe omusajja wa Katonda lekamu naawe ate ekintu kino leka kukisussa kana akawunga kensigazaamu nkalye nze n'omwana wange tuffe. N'amugamba kale bw'oba olina okukkiriza kangoyere nkalye. Bayibuli gamba omukazi n'akagoya n'akamuwa okukalya akawunga nga tekaggwamu ne bakalya paka enkuba lwe yaddamu okutonnya. Kati abasumba ekyo kye bajjayo nti kosigazaamu k'oba oleeta n'abikula n'ekyawandiikibwa naawe n'ogwa amatu ne ATM n'ogijjayo. Baŋŋambye kakati balina ne mashini. Bagamba ani ataze na kashi ng'olina gundi ATM. Ireete wano leeta ATM leeta pini namba yo n'aswapinga 7 ye ng'osigazaako balance wa mitwalo 2 n'ekitundu. Nedda musajja wa Katonda kuuma ATM. Ako koosigaza kaleeta okawa omusajja wa Katonda. Basajja mwe mujoga waliwo ne bagamba mbuno. Bayibuli era eyogera n'egamba nti baleetanga ebirabo ne baleeta ne babiteeka ku bigere by'abasajja ba Katonda ne balyoka bababbiraawo. Leeta oteeke wano ku bigere by'omutume. Leeta oteeke ku bigere by'omutume. N'oleeta n'oyiwawo Mukama akuwa omukisa. Ne bababba. Kituufu ebyawandiikibwa gyebiri. Naye bikozese nga by'obikozesa ddala n'Eriya bye yakozesa. Si mu bubbi teebereza omusumba aganye okulangirako munne amugambye kakati amalwaliro amakanisa amalwaliro nti eddwaliro ly'Emmengo lyataddewo eriyo okukola ki
okupima abantu pressure n'okubajjanjaba n'okubalongoosa ne Lubaga etaddewo nti waliwo ambulance ey'Erubaga n'ey'Emmengo nti otyo kakati ate ono omulwadde ayagala genda eri eno wajjudde Emmengo bayinza okugaana okuddusa omulwadde e Lubaga tolabangako ku ambulance y'Emmengo nga eri Mulago tulabangako ku ambulance y'e Mulago nga eri Lubaga olaba zibeera newa Sebbi ani amanyi Sebbi genda ku kibuloka yita ku 77 omanyize navuga boda sina simanyi wana abaana bonna benkola nabo namala yefiisa mukwata ne mutuuse waabwe kasitabeera nga wa Kampala Metropolitan mukwata ne muteeka ku bijja byabwe n'enninya n'enkomawo n'enkola buli omuntu nywe ne mugamba wano ku mutingo kirira wane nabweru ekyembanga ewekyengulu ng'okkirira oyambuka nti awo ne bambuuza naye gwe wabimanyi otyo eyo n'omanyiwo navuga boda n'endekawo katini waliwo eddwaliro liri awo yita ku 7 Sisters yambuka kaawo waggulu nga tonnatuuka ku kyennabweru ojja kulaba ekipande kiriko Sebbi okkirira awo waliwo eddwaliro lirina obujjanjabi terima kasitoba ng'omenyese gumba waliwo eddala baliyita batya wano ku kalawundi ka Kabaka waliwo omusajja ayunga amagumba bamuyitaani mwerabidde erinnya byonna mbimanyi nabatwalangayo omuntu omutwala aleebaleeba ati eggumba ate omujja Mulago omuleeta awo ku kalawundi ka Kabaka waliwo awo omusajja aseera naye ayunga amagumba kati ambulance y'e Mulago osobola ogisanga ewa Sebbi enansana ng'etwala mulwadde kuseevinga bulamu bwe emututte wa Sebbi Mulago agaanye n'emuvuga n'emutwala abalokole tayinza kulangirako kkanisa ya munne nti gundi agenda kutegeka ekivulu egindi abo abasajja balaba edduka bampadde n'ennamba zaabwe omuntu aŋŋambye bw'oba olina kyoyagala obbagamba eno ye nnamba ya Ssennyonga eno ye nnamba ya Sserwadda bazimpadde ate ŋŋenda bakubira weewaawo mu Mukama waffe Yesu ngenda bakubira mbasomesa Bayibuli ngenda bagamba mu basajja mwe buli sawa mwenda mubeereko bwe muba muganye njabbi babuulira njabbi bateeka mu kaboksi njabbi batwalira mu kaboksi kaabwe abantu bazimpadde omuntu angambire kankunoonyeze n'eya Kiganda yazimba ennyumba ng'agikwese mu ttaka era Kiganda bwatyo omusajja wattu bwagwa mu katego oyo Kiganda yali ku mulamwa Kiganda yalwanyisa enjigiriza embi operation clean the house bwatyo Kiganda ayingiramu omutima nti leka akole radio ne TV kati ogenda okufuna simanyi frequency simanyi ku mulongooti gw'ekololo simanyi ku mulongooti gw'ewa omulongooti gw'era simanyi mpoma satellite ololololo awo terms and conditions naye tugenda kuteekako naye kino tolina kikola ate olina okuva ku banno gavumenti ye yamugamba va ku banno gavumenti emugamba tetulina frequency wano oli ku banno kati toyagala kuba banno okuba banno tewali wano frequency wano zo tukuwa n'agamba kale bannange mbavuddeko Kiganda awo n'ayita sayidi zaawo ebyo bye byamujja ku mulamwa Kiganda oyo Kiganda asomesa Bible naye competition y'ensi ye yabaleetera okubeera bwe batyo kati amazima bagamanyi naye atuuka ayingiramu ate gavumenti egamba biti tugenda kuyambako era bw'oba okkiriza tugenda kuyambako kubanga twagala ate tukuwe ne 87 katonyeze 2 Busoga kakati ate tukuwe 97 katonyeze 3 Kasese kati ate Masaka tukuwe 98 katonyeze 8 eyo CBS ate 97 katonyeze 10 eyo egenda kubeera ye Masaka kati ate ngono wake up ne bamuwa frequencies ezenjawulo naga neyo ino kuva ku banno toddamu kuba banno ate tuddamu eyo operation clean the house ejiragira banno ate n'abasamize bano wandi beesonyiye kati bwe batuuka ku mukolo babatuuza ne mama Fiina naye Mukama oli mukulu babatuuza ne mama Fiina Kazimba Sserwadda mama Fiina Kayanja naye Museveni oli musajja mwe basajja mwe balokolemu musituke tusabe tukolime Museveni adeservinga dash olwo eri nvuddeyo amusummarizing Museveni all in all omanyi nakola history enze bw'oba omaliriza oyina okukola conclusion in a shell all in all finally Museveni deserves death erweru ye yagambye nti waliwo omuntu gw'otunulira bwoti n'omulabira ddala ng'agwana okufa gwe tunulira Museveni olabe
nife tetugenda kumutta tuyite malayikatta ate Museveni ne family ye bonna bafaanana kufa Janet yenna anyumira mu keesi kati bona abo batunuulira banyuma kufa ng'era bwe balaba abeekasese nti no banyuma kufa nabo banyuma kufa era tukowole straight bullet kuba straight bullet tekuba musango nali neebuuza lwaki buli afa ebeera straight bullet omusajja wa CID omwogezi simanyi twine ye yakinambululidde nengamba mama senga mbadde kumpi ne Museveni nga nine mundu ne mugamba mbadde sigenderedde kukuba ggwe ne bagamba mnedda straight bullet si musango Museveni wampona okunyingiza amaje era Museveni wampona okunkomya mwero diyu kati gwawulira ebisigadde tujja byogera enkya nga tugenda mu ssuula eri njagala mbabuulire mbawe ne way forward ku Daudi enkya mmaliriza na way forward enkya mmaliriza ne way forward ate video y'enkya mukama yebaza video y'enkya inategedde bulungi ne secretariat ekamwocha bandaba ekyo badde okimanyi enkya ndeeta way forward nuwa mutwe nusifa nakato katongole enkya mubeereko ndeeta way out ne principal mumugamba abeereko ne general secretary naye abeereko era abeerako enkya ndeeta way forward mwenna bannayuganda enkya ngenda bawa way forward agakato weewaawo mu mukama waffe Yesu enkya ngenda bawa way forward bwe mugikola Bible egamba bweti Yekosafaati bwe yayingira mu kibuga n'akaaba n'asaba n'aleekaana ne basiiba ne basaba Bible egamba bweti ekigambo ekisembayo ekigambo kya Katonda kyagwa ku nnabbi omuto enkya ngenda bawa way forward mubagambe nnabbi omuto enkya aleeta way forward enkya ndeeta way forward mukama bawo omukisa katusabe ayi mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaza mukama olw'ekigambo kino era mukama nkwebaza ku lwa Daudi tukwebaza kubanga process zonna Daudi ze yayitamu oziyisiza mu Kyagulanyi amafuta gonna agayina ne bw'omutunuulira bw'oti omulenzi oli anyuma okutunuulira mukama wakyusa omwana mulenzi si oli wakyusa mwana mulenzi buli amutunulako tayagala kuvaawo naye olumu abakazi bamusanga ne bakaaba amaziga ag'omukwano nga bamugamba mwana wange abakazi bakaaba amaziga mukama amazima gennyini tukwebaza kubanga Bible egamba ffe tuli bbumba otubumbamu byonna byoyagala tubeere mukama wasooka n'obumbaaho nalebo Kyagulanyi mu bintu byebyo n'abibeeramu nabyo n'abikkuta era teyejjusa n'olyoka omumenyamenya n'omukyusakyusa n'oyiwamu amazzi ebbumba n'oliza buto maama mukama n'olyoka otubumbiramu omusajja Uganda ekwebaza mukama ku lwa Kyagulanyi n'omala okumubumba omwana w'abandi yinayinayina n'omutona n'omumaliriza Bible egamba n'omufukako n'omwoyo omutukuvu omusajja n'anyirira Kyagulanyi n'afuuka ensonga buli waayita buli kintu akireka upside down emboozi laba zidduka nalaba ente emitiya nange emugoberera edduka emisinde emiyitirivu naye nga nayo gyeraga temanyiyo naye ng'egoberera amafuta abantu ge baali bataapinga mukama nkwebaza olwa Kyagulanyi oyo tusaba oyongera omukuuma nga bwe wakuuma Dawudi Bible egamba bweti nti olumu Sawulo n'amusanga ku nnanga n'agamba nga bw'ali wano ng'atudde kamufumite effumu likwate n'ekisenge Bible egamba n'alyewoma kuba yaliko omwoyo omutukuvu mukama emirundi mingi gye baagadde okutta Kyagulanyi omwana n'awona nga naye tamanyi bw'awonye kuba naye yennyini tamanyi kyali mukama tusaba oyongere omukuuma okuume ne mukyala we mukama kuuma omusajja oyo ne mukyala we ate mukyala we mukuume nnyo mukama kubanga mukono gwo ogwa ddyo abaana be tubasabidde omukisa mu linnya lya Yesu balabe omukisa guli Sulumani gwe yalaba kubanga yali mutabani wa Dawudi oyo nsabira Kampala abeere Solomoni era nga bw'ali Solomoni neba n'Ekyagulanyi omuntu akulaba adduke Solomoni tumusabidde omukisa gwa Solomoni mu linnya lya Yesu era mukama tukwebaza olw'omuzimu omubi ogwayambadde Museveni ate gumwambale bwe guba guleete ne banneyiba baagwo ab'endwadde tumulangirirako omuzimu ogwo tumulangirirako endwadde tumulangirirako okuwunya tumulangirirako obutumbaavu n'obusirusiru tumulangirirako okufa kubanga asaana okufa eryo luye yagambye
nkwotinga erweru Mukama Museveni bw'omuntu nabwoti anyuma okufa era bw'omuntu nabwoti anyuma mu keesi ne mukazi we ate ne mutabani we ekyo Mukama osobola ddala okikola Emisiri baali bakaaba emiranga gya muhoozi ate ne kitaawe ennyanja n'emumira bonna ne bafa yali tannaba kuziika ate naye eno najja naye ennyanja n'emumira ekyo Mukama ne tukirabako e Uganda oli bw'omaze Bayibuli kiri bakiwedde Mukama abantu abo batukoze bubi era nsaba omwoyo w'okufa abambale omwoyo w'obusirusiru abambale mu linnya lya Yesu buli ekitagasa kyonna kibambale era Mukama nkwebaza kubanga obakozesa ebyekisiru ebyo lyemidde n'agamba yali ready yagambye atya okubatolinga okola ki hell to hell with America Mukama ne nkugamba ne Mukama ngoli mulungi nga webale ebyo byenjagala boogere ebyo byenjagala bavume Mukama abasajja abo basiruwaze bafuule ebitagasa bafuule ebikolimo mu linnya lya Yesu Mukama ne batabani bo bano ne bawala bo tubasabira bawanganguka ku lwa Museveni kyovola babagamba bwe bati nze nga mbakiikiridde ennamba ennene egamba bweti tetubeera mu Uganda nga Museveni mwali tetubeera mu Uganda nga Museveni mwali Mukama Museveni afe mu linnya lya Yesu ate ne mu lubuulwe tewaddangayo okuvaayo mu kulembeze yenna kiwedde mu linnya lya Yesu Mukama bawala bo bano ne batabani bo balwadde babanjibwa tebalina mirimu tebalina mmere tebalina byakwambala waliwo ebintu ebibanyiga waliwo gwe baaloga waliwo alyawo ekintu kimuluma ekintu kimuyingira kijja ne kimuyingira ng'akiraba abanga aloota naye nga kimuyingidde agenda okuwulira ng'omutwe gumuluma olubuto luzimba naye musabidde mu linnya lya Yesu bonna Mukama basisinkane buli omu ng'okulemererwa kwe kuli waliwo abali wano Mukama nga bali mu nsi z'Abawarabu bakwata ebiteega byabwe ebiyembe byabwe eby'Oluwarabu ne babibateekamu nabyo tubigaana mu linnya lya Yesu abawala basula n'omunnyo mu mutwe mbuno ejjini terikuyingira ng'olina omunnyo naye nze mbasabidde Saala mu linnya lya Yesu bireme okuddamu okubasobola mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna Mukama buli omu musisinkane nga okwegomba kwe bwe kuli ng'okulemererwa kwe bwe kuli ng'obwetaavu bwe bwe buli mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda Ayinza Byonna Mukama tukwebaza kubanga oli wa mazima era oli mwenkanya era ne bye tukusabye obituwadde naye malayika w'okufa asitominge ejje ly'omu ggulu bali abakambwe abazibu abatalabikangako basitominge Uganda bagende mu bifo ebyekusifu Museveni watadde amaanyi agatufuga ag'ekizikiza awo awali ensumbi z'omusaayi gw'abantu awali ebyoto ebitazikira byonna mu linnya lya Yesu bizikire obwo obusuwa tubwasa amaanyi tugasiriiza n'omwoyo w'okutya ayambale Museveni omwoyo omubi ayongere omwambala mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna Mukama n'abasumba b'e Uganda tubasabidde waliwo ekyabambala Mukama bakyusa abasobola okukyuka abatasobola Bayibuli egamba ky'otaasimba ogenda kisimbulula abaliko enzirugaze eziwawaagule ate bw'otaasimba basimbulule mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna tusabye amiina Mukama abawe omukisa Mukama abawe omukisa ali eyo ng'oyagala kwenenya gamba bw'oti nti ayi Mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo nkwebaza olw'obulamu bw'ompadde mpulidde ekigambo kyo Mukama njatula nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange okuweebwa obulokozi nsaba onsonyi obutali butuukirivu oyo osimule erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna amiina Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa enkya ngenda tutandikira wano twongere okusoma tweyongereyo then nvaawo wano enkya ngamba wadde way forward bwe mugikola nkiddamu Mukama abawe omukisa ebisigadde byankya I sign out usigadde nze SPS Muwire mugende bambi musubscribinge ku YouTube channel era neno video ngenda giteekayo immediately nga mmaliriza wano ngenda giteekayo era nkutereddeko link ku video kati nteekako link yita ku link eyo egenda kutwala butereevu ogende ku YouTube channel in fact nabadde nyina kyogera nga ntandika naye naawe ali wano bambi genda okonemu ya ate nayo
tutandika okuweererezaayo. Mukama abanjagalire abakole bulungi mu linnya lya Yesu. ASP Asiimwe Wira, I sign out.